Steven Wako abeere omukozi wa bulabirizi bwa busoka ng'akola mu kifo kya Lands and Estates Officer. Namwedukiranga olw'emirimu gye gyona. Naddala ebyetaka mu bibiri birimu okufa, mulimu ebyamalogo, birimu ebyakooti, birimu ebyaki. Kale tumufiirirwa omuweereza oyo Steven Wako. So olwayiza okuva mu CT scan batukobye nti yafunika sport. Naye tulabe tulina hope cause nga ajja kutereera out of the blue. I left my brother's back to the hospital. N'omusaadde akuwa essente ye n'omwoyo omulungi n'asooka n'agisabira okuikaikana kogemya ku ssente yawaako n'ofunamu ekintu eky'omugaso. Kitalo eno ekyami naifoono emyaka gibaire mitono abaire mugaso eno mu bakristaayo ne mu kyaki yaife Busoga Diocese. Tulina okunolwa kw'amaani eno.